Atamatu olwa pressure buli nsonda buli saidi eri omukulu jeno Yoweri Tibabura Museveni ate mwatu ebyama ebizuse okuva mu State House biraga nti embeera y'omukulu ate yo sinungi okusinzira ate ku mukulu amanyiddwa nga kujja omugezi mwatu abasajja bano bayina drone zaabwe ezizunga mu buli kifo era nga yavuddeyo na gamba nti amawulire gakunganyiza okiraga nti emoto keyo Tibabura gyatambula nayo eyo amadika omuntu ayinza okulowooza nti motoka oba toilet ye nga bwe baali bagamba naye ate ebizuse biraga nti emmotoka eno yandibanga mainly omugaso gwayo gwakubanga kuddaabiriza bulamu bwa mukulu jeno Yoweri Tibabura Museveni olw'ensonga nti etambuliramu abasawo aba buli kika ogezaako okubanga buli ssaawa omukulu ono abeera ajjanjabibwa aleme kubanga ate omwatu mu kwapiyalinga eri public nti abeera munafu nnyo okusinziira ku omukulu kujja omugezi ye bwino gwavuddeyo naye nagamba nti era omukulu ono nga tanaatendinga function yonna ekigambibwa kuba nti asooka n'abako ebiyiso ebimukubwa kyovola bati agenda nava mu motoka eno ng'amaanyi ayina mayitirivu omulaba ne speedi gyakozesa ate si ya bulijjo si ya muntu mukadde naye nga ebyo byonna bigendera ddala maaso ekituufu kyo kiri nti mukulu Tibabura ye mu buli nsonda pressure zimufukidde pressure kyovola bati saidi zeri aba United Nations Human Rights nabo bongedde akazito ate w'otunuulira eno institution ze yagenda ne yeteekako buli kimu ntegeeza ki omukulu ono yagenda n'agaana okufuula institutions zino independent ng'ate yalina okuba omu ku basalawo kati abeera mu makooti ate ng'ali saidi zeno mu bya ssente zaabuliza NSSF ate ng'ali mu byamagye kati kwegamba ekintu ne kiba nga kimwetoolodde olwo pressure ne zibula okumutta naye nga ye update gye nkuleteddeko PROJOURN media likinga commentinga era subscribing.